بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب الناس، ملك الناس، إله الناس، الذي هو الأحد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تندو أما لونجي أما جوف تغتين داني الله سبحانه وتعالى ويومليز وانجي ومليز وو ومليز ويوي توندي بيوننا ويوياكيرا كمچا نايغالا إلانا كيريزا إلانا سلاو إغوينانجي تبيري أبالام Oluvanyuma lw'okubanga waali tewaliiwo kiriwo kyonna kiyinza kutegeeza ggwe oba nze. Naye Allahu subhanahu wa ta'ala oyo ali waggulu ennyo ate era ali okumpi ennyo n'ebitonde bye. Ddala nakkiriza tubeere abalamu ate tubeeremu abo abaddu be abantu. Kyabbeeyi okubeera nga twebaza Allahu subhanahu wa ta'ala kw'ekyo kye yatufuula. Era n'atukulembeza mu bitonde bye byonna bye yasooka n'ebyo by'oluvannyuma. Era oyo Allahu subhanahu wa ta'ala n'atufuula eky'enjawulo ku bitonde bye byonna, nga naye ekigendererwa yagendereramu kubeera nga tumusinza mu butuufu. Era ng'okumusinza mu butuufu kwe kumusinza mu bwomu bwe, nga tetulina kye tumugazzeeko, nga tetulina kye tumukongeddeko ng'abalala bwe bagamba nti azaala. Ye Allah ayagala kubeera nga tumusinze yekka, kubanga era yatutonda yekka. Ayagala kubeera nga tumusaba yekka, tayina era tatusuubiramu kyakubeera nga tulina gwe tuyitamu okubanga tumusaba, wabula nga tusaba ye ffe, nga tusaba ye yekka. Nawe kityo byonna tubikole mu bulamu, naye twewale nnyo okubeera nga tusukka ekkomo ly'oyo yatutonda, kubanga yatutonza nsonga ya kumusinza. Na bwekityo omulungi bw'ekitiibwa bw'obeeramu abo abamutegedde mu bwomu bwe era n'omusaba mu bwomu bwe, nga gwe owanika emikono okusaba osaba ye, so tosaba kitonde kye, tosaba kintu kirala kyonna ekitali ye, kubeera nga kikutuusiza obubaka gy'ali n'okitegeera nti yeeta byagala wabula ayagala omusabe yekka. Ekyo nno osaanye okubeera ng'okyenyumirizaamu era ky'olina okubeera ng'weenywerezaako biidhini tabaraka wataala. Naye oyo yenna gwe katanze n'ayitira mu kitonde ekirala oba mu kintu ekirala kyonna n'akiyitiramu okubeera ng'asaba Allah, zikusanze omulungi w'ekitiibwa. Oyinza obutalaba nga bwe zikusanze, naye linda luki lumu ng'omaze okubeera ng'ojjuluka mu bulamu buno obw'ensi, ogenda okutegeerera nti mwana wattu bulijjo saakimanya, bulijjo saakimanya, naye singa nnakimanya nandibadde nkola ekituufu. Nga naye ddala wakimanya kubanga wakiwulirako, tewafaayo kutwala mutawaana kukiteeka mu nkola. Kubanga ddala simanyi lwaki abantu basinga obungi babuzaabuza wamu n'okwebuzaabuza.
Otegedde nti osabye gundi akuyisizeewo okusaba kwa kutuusa eri Katonda. Kitegeeza nti okusaba kwo oyagala kutuuka eri Katonda. Gwe munzikirize bwe batyo bagamba nti saba ng'osabira mu linnya lya gundi, Yesu. Bona amusabiramu okusaba kugenda kutuuka ewa Katonda. Nga kyekigendererwa kyo kubeera ng'okusaba kwo kutuuka eri Katonda. Ne wabaawo obubaka obulala obujja mu matuugo ne bukugamba munnange saba Katonda yennyini, saba dayirekiti. Naye gwe n'owalira n'ogamba nedda, nze nnyina kutuma. Nze nnyina kutuma. Abaffe, byonna bisigala bifaanagana. Eky'okusaba Katonda ng'olina gw'omuyisitiramu okubeera ng'omusaba n'okumusaba dayirekiti. Ekigendererwa enniya ebeeremu ya kusaba Katonda. Lwaki otuma? Ng'omaze okuwulira nti ddala mu kutuma temuli makulu era by'osaba byonna tebigenda kutuuka. Lwaki otuma? Lwaki tomusaba ye yennyini dayirekiti? Kubanga ky'ayagala. Ekyo nno kibayita okusinza Katonda mu butuufu era mu bwomu bwe nga gw'osaba yekka. Ate oluvannyuma n'otegeera ye by'ayagala. Kitegeeza nti ono akugambye nti saba Katonda ng'oyitira mu gundi tagenda kukubuulira bya mazima Katonda by'ayagala. Ku lwaki? Kubanga olaba akukwese kiri ekisoose. Kitegeeza ne bino ebirala agenda kukulimba bulimbi. Nawe kityo mulungi w'ekitiibwa. Ekkubo ettuufu w'osobola okubeera ng'oyitira ng'okufuna bino byonna mu butuufu bwabyo kwe kubanga osaba Katonda oba kwe kubanga oyita mu kkubo ery'obusiraamu. Kiyinza okukaluubirira kubanga si gye baakuzaalira, kubanga maama wo si gye yazaalibwa, kubanga tata wo si y'enzikiriza gye yazaalibwamu. Era ng'owulira mbu ne bajjajjaabo bwe batyo si y'enzikiriza gye bazaalirwamu. Naye ogezezzaako byonna. Bingi by'ogezezzaako mu bulamu bwo okubeera ng'obibeezaawo. Bingi by'ogezezzaako mu bulamu bwo okubeera ng'obiteeka mu nkola. Ebimu bikkiriza, ebirala ne bigaana. Nga bwe wagezaako enzikiriza gy'olimu, gye wasanga taatawo ne maamawo nga basinza, nga tomanyi buvo bwayo, oboolyawo tomanyi na buddo bwayo. Lwaki togezaako n'onoonyereza ne ku ddiini endala, especially eddiini ey'obusiraamu? Owulira musiraamu bagamba kino na kino n'otakiwa birowoozo, owulira musiraamu bagamba kino na kino naye n'otafaayo ku kyo. Ddala lwaki tusooka kunoonyereza n'okompeyaringa n'enzikiriza yo? Kubanga okutuuyana kw'otuuyana mu bulamu buno obw'ensi olina kubanga okoleyira bulamu buli bwa luvannyuma. Bwebanga si ye missioni yo obanga si ky'oliko nga si ky'olina mu birowoozo byo, manya oli mu kufaafaganirwa mukwano gwange omulungi. Buli kyonna ky'okola mu bulamu buno obw'ensi kakasa nti kigenda kutuusa mu bulamu bw'oluvannyuma ng'olimu abo abeesiimye. Naye teri kkubo ddala lyonna ly'ogenda kuyitiramu kutuuka mu bulamu bw'oluvannyuma nga olimu abeesiimye okuggyako obusiraamu. Yes, bangi bayimirira ku bituuti ne batandika okubuulira enjiri mu ngeri yonna yonna ne babuzaabuza abantu. Naye gwe sooka weebuuze bino bye batugamba ku njiri bye bayimiridde ku bituuti ku makubo ne batandika otubuulira enjiri ng'owulira ate bavuma ddiini gundi, bavuma ddiini ya busiraamu. Lwaki gye bavuma? Lwaki yeetunuuliddwa? Lwaki gye balingiriza ennyo? Lwaki? Lwaki? Sooka weebuuze. Bulijjo ekintu ekirungi kye kitunuulirwa. Ate era ng'ekintu ekibi ebiseera ebimu kye kigobaganya ekirungi. Amakulu shaitaani teyagala wali birungi kubanga ebeera beeremesebwa. Kyovula abavubuka kati babatendeka ababayimirira ku bituuti ne bamugamba genda ogambe nti nze nali musiraamu naye bwe nasomanga kulu huwallahu ahadu ne sibako na kyenfunamu naye bwe najja eno ne ndaba Yesu ne nzuukuka kati nnatereera. Naye nga mu butuufu ayimiridde awo ku kituuti naye ng'ali mu kukolera mitwalo ebiri gyokka bwe giti naye agamba yatereera. Ddala okwo kuba kutereera? Ali mu kukala mimiro mitwalo ebiri. Kale omulungi w'ekitiibwa, tuzuukuke. Fenna tumanye nti sheitaani akola omulimu munene nnyo okuleeta ababaka bibangi eri mu bulamu bwaffe. Wabula mu kaseera ke kamu ate ffe ffennyini ffe abalina okwerwanako okubeera nga tumwewala tutya kunoonya kumanya. Bw'oba owulidde nti eddiini y'obusiraamu w'eri,
jino nyelezeko obutuufu bwayo bwe buliwa na wankubadde waliwo ebyogerwa ebiri emabbali waayo naye obutuufu bwayo bwe buli luddawa biizin tabaraka wataala okutandika ne episode egenda okuddako insha allahu taala tugenda kubeera tukuwa ennamba za zibuka amaaso emisomo gino ku nsibuko yaagyo osobole okubeera ng'obuuza n'ekyo kikubuzaabuza ku busiraamu biizin tabaraka wataala ojja kubeera nga okitegeera kasitona bange okubye ku namba z'essimu ezo direct insha allahu taala okutandika ne episode egenda okugoberera eno insha allahu taala na bwe kityo omulungi w'ekitiibwa nkwaniriza mu episode yaffe ey'olunaku olwaleero ziweze ennaku mukaaga tuli mwezi gwa Shawwal mwezi gwa kumi omwaka gwa 2023 kalenda yaffe ey'obusiraamu era nga ziweze ennaku 20 mwezi gwa mukaaga omwaka 2018 eyo no kalenda ya Grigori nkwaniriza mu episode yaffe ya 5-9 mu chapter yaffe eya 27 nga tuli ku mutugamba nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyongera okujjukiza ku YouTube channel yaffe erimu manyaga zibuka amaaso lectures butereve tuuka ku page eyo osubscribing ku yo inzo okubanga emisomo ennaku zino tukyagira babu giteekebwayo naye bona subscribing ojja kufuna notification oluvannyuma lw'okubanga tutaddeyo emisomo egyo biithin tabaraka wa taala kale nkukubiriza okubeera nga oba otuuse ku channel eyo osubscribinga ate era ne ku page yaffe eri ku Facebook page eriku Facebook page eno erimu manyaga zibuka amaaso lectures butereevu wonaba otuuse ojja kufuna ate bingi nnyo ebisinga ne bino obaoliawo byowulira biithin tabaraka wa taala na bwe kityo omulungi w'ekitiibwa wano ate wensabira tubeere nga tusimbuka okugenda mu musomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero nkwaniriza nate omulungi ow'ekitiibwa nga bwe twafundikidde episode yaffe eya 5-8 nkakasa bulungi nti oze ogoberera ddala bulungi twafundikidde tumaze okulaba ku kabaka oba musajja mukulu ono gwe bali bayita Heraclius nga bwe twamulabye nga amaze okwogera ne Abu Sufyan era twalabye hadithi eyo ng'eva ku Abu Sufyan eyali eyogerwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma byonna bye twasobodde okubeera nga tulaba mu episode eyo ate olunaku olwaleero wano we tugenda okubeera nga tutandikira nga kabaka ono Heraclius twamulabye nti yali kabaka ate fidiwaya kigambibwa nti yali mukulembeze mu kitundu kino eky'e Syria era nga yali ava Roma oba ebuvanjuba bwa Roma bano abasajja baali abafuzi b'amatwale kakati musajja mukulu ono ng'amaze okusoma ebbaluwa oluvannyuma lw'omubaka omu yagireeta gwe baali bayita Bihiya nga bwe twabirabye kigambibwa nti yali gavana oba yali omu ku bakulembeza bali bakulembera mu kitundu kiri eky'e Busra era mu Syria wabula Firwaya bwe batyo bwe bakyogera ate Firwaya kigambibwa nti ye yali mubaka nga atambuza bbaluwa eno oba yatambuza ebbaluwa eno okugijja eri okubeera ng'agireeta eno kabaka Heraclius kale kakati ono Bihiya bwatuuka e Syria ku kooti oba mu matwale ga musajja mukulu ono Heraclius bwe yali azze n'ebbaluwa eno
ono bihiya nga zine baluwa eno okuva eri mpaka Muhammad sallama ebbaluwa yali egamba nga bwe twagirebye njagala tubeere nga tuddamu oku kati ninnyo tulabe eriwaayo eno butya bwe boogera ku nsonga eno biidhin tabaraka wataala eggulo twalabye hadith kati atuwaayo ka tulabe eriwaayo eno bwe boogera ku nsonga eno tufaayo nnyo okuleeta buli nsonda ey'ebigambo bino tusobole okuba nga tunnyonnyoka n'okutegeera byonna gye bivudde oba oli awo tuleme kubuzaabuzibwa biidhin tabaraka wataala kakati dihiya nga alesi baluwa eyombaka Muhammad sa sallama ebbaluwa eno yali esoma bweti ng'egamba nti bw'okkiriza obusiraamu bino ebigambo byonna byali bigambibwa omubaka sa sallama nga yabyogera mu bbaluwa ng'abigamba musajja mukulu ono Heraclas n'agamba nti singa okkiriza obusiraamu ogenda kubeera seefu era Allah agenda kubeera ng'akubisa mu mpeera yo wabula singa ogaana ogenda kubeera nga ofuna ku bibonerezo eby'ebikolwa byo nga y'empeera gy'ogenda okufuna Heraclas mu kukwata ebbaluwa eno kigambibwa nga bwe bagamba mu liwaayo eno nti yanyiiga oba yali munyiivu okusinziira ku bino bye yali awulidde ebyali mu bbaluwa ng'awulira tasobola na kwekontrolinga olw'obusungu bwe yali afunye ku ebyo byali mu bbaluwa kubanga yali musajja mukatuli kikungwe era kwe kugamba nga kabaka oba ono Heraclas yagamba omusajja ono gwe bali bayita Dihiya tugambye ono Heraclas tumutwale mu kifaananyi nga bwe baali batugambye nti yali kabaka ate ffe eriwaaya nga bagamba nti yali omukulembeze mu kitundu kino kye yalimu naye ng'ate waliwo omukulembeze yali amusingako mu ggwanga lyonna erya Siriya olwaliro oyinza okulaba kuba engeri gye yali omukatuliki katugambe omufaaza nga waliwo omufaaza mu kigo kimu yakulembera ekigo naye ng'ate waliwo ne kalidinaali akulira abafaaza bonna kakati ono ye yali mukulembeze mu kitundu kino we yali naye ng'ate si yeri omukulembeze wonna liwaayo eno bwetuwa ekyogerako kakati Heraclas nga maze okukwata olw'obusungu obungi nga maze okukwata ebbaluwa eno bw'atyo yagamba Dihiya nti nkimanyi bulungi oyo akusindise mukama wa mwoyo nti nabbi w'amazima era wa ddala era mutuufu era nga nabbi wa Katonda nkimanyi bulungi era n'ebitabo byaffe bimwogerako nti agenda kujja era mazima ddala singa mbadde siti abasajja Baroma kunzita nandibadde neegatta ku busiraamu eno liwaaya bwetu bwe nnyonnyola eritwalabye nti yasiramuka mu hadith eya Abu Sufyan nga eya erimu Bukhari eya Abdullah ibn Abbas nga yagijjako Abu Sufyan radiyallahu anhuma twalabye nti ono musajja Heraclas yasiramuka wabula mu kaseera kano mu riwaaya eno kigambibwa nti ono Heraclas yagamba nti singa siti abasajja Baroma kunzita nandibadde neegatta ku busiraamu wabula amagezi ge yamuwa olw'okulumirirwa kitegeeza omusajja ono ye yali amaze okufuna okukkiriza mu mutima gwe kubanga yali akakasizza nti nabbi wa ddala Muhammad sallallahu alaihi wasallam era n'agamba n'ebitabo byabwe bimwogerako kakati mu kaseera kano Heraclas ng'atuma ono Dihiya yaleese obubaka amugamba nti kakati ky'ogenda okukola obubaka buno butwalire bishopu gwe baali bayita daktari oba daktir erinnya lino nga liri mu lulimi luli olw'Abaroma dagatir oba dagtir mu kaseera kano n'amugamba genda omutuuseeko obubaka buno era omubuulire buli kimu ekigambo kye nkimanyi bulungi kizito nnyo era kiweebwa nnyo ekitiibwa eri abantu okusinga ekigambo kyange bw'atyo Dihiya
tiyabanda alawo na kwati barua. Na jitwala ngane Heraklas amazo kubiranga ajisomamu. Kakati dihia mkutwali barua eno ejitu seri bishop. Ono gwebitulabye gwebali bayita Dagatir. Na mugamba inchi barua eno inchi kidua iranga okuviri mbaka Muhammad sallama wacho bishop kwe kujikwata na atandiko kuisa mwa maso buya jiraba bulicho na chiraba ya chika kasa na agamba swadakita gano mazima genyini irada gatir kwe kugamba ono dihia na mugamba anti dala chitufu ono mukama wamwe ono akutumie ono Muhammadi yoyo fegwe tuita Ahmedi elebi tau vya febi muna ambika puru unji nyo ndiye Ahmedi ila binavyo na bishop nga mazo kubiogira yafuno kukiriza mutima gwe ni yeteka teka puru unji nyo na yole kiri ya bantu mu ekerezia abali bakunganye okubira nga batendereza omukama nga bwekyali bwatyo nga bakoola bagamba bange mwenna abaroma jukira wano tuli mu Syria nga bakoola bagamba nange mwenna abaroma ebbaluwa eze okuveri Ahmed oyo nga ye mubaka wa Katonda ow'enkomerero Ahmed alese baruwa eno nga ayagala kubira atuwa amawulire ag'ekitangaala ag'obulamu obw'oluvannyuma obutagwawo era nga guno omulembe gwe tuliko gwe mulembe gwa Ahmed n'agamba nkakasa n'olulimi lwange nkakasa n'omutima gwange n'enjatuza n'olulimi lwange nti teri kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah era ne Ahmed muddu wa Allah era mubaka we ekyo yakyogera mu maaso mu ekereziya munda ku bantu be yali asumba abaali bajjudde obukule abaali abaroma kakati bishop nga maze okwogera bino bishop Dagatir oba Dagatir nga maze okwogera bino byonna bana abantu bamulaba nga agudde eddalu njagala otwala ekyokulabirako kalidinaali ayimiridde mu ekereziya erubaga atandise okusumba endiga n'abagamba bannange teri kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah era ne Muhammadi mubaka wa Allah kalidinaali ali mu ekereziya enkulu n'ayogera ate ku Muhammadi era teri kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah ddala mmwe oba bana abali mu kyaki kiki bayinza okulowooza kakati ne kino bwe kyali bano baagamba omusajja agudde eddalu ono musajja kirabika avudde ku mulamwa bwe batyo baatandika okwekalakasa ne beesuulamu ogwa julume butereevu bunambiro nga bamusiseeyo eri waggulu ku olutaali gye yali yogayoga nga yuuna eno mu bantu bamukubye bamukubye ebyamangu era bonna bagenda okumukutaamulukkako bati nga zembuyaga ezikunta biba tune bamutta bishop waabwe eyali ababuulidde amazima naye nga ye mu kugenda babuulira amazima yagamba ku kituuti we yali n'agamba nti nkakasa ne matira n'omutima gwange era n'enjatula n'olulimi lwange nti teri kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah ne Ahmed muddu era nga nabbi mubaka wa Allah abaroma nga bamaze okugajambula bishop waabwe Heraklas gye yali agenda okuwulira amawulire n'agamba kikino kati njagala otwala ekyokulabirako omufaaza akulira ennamugongo amaze okutuma omubaka nti awo gutwalire kalidinaali obubaka buno nze obundete nesiina ddoboozi ddene nga kalidinaali kalidinaali yajja okukola ki yayina ekigambo abantu kye bawulira kakati mu kutwala obubaka
ate agenda okuwulira ebibadde rubaga yeeri enamugongo jali agenda okuwulira ebibadde rubaga ntye kalidinaali ntye abasajja bamugajambudde nti ekiki bamugajambudde bamusse bishop mufu kati Heraclius wawulira bino yatya nnyo n'agamba ha kino ekibaddewo siyinza kuyita ntala abaffe ngenda kukikola ntya yatya nnyo n'awulira nga takyasobola kwongera maanyi kwogera ku kigambo kino wabula teyayina kyakukola kuba kyali kimukakatako era naye mu ekereziya ye mwe yali asumba ng'asembera ku wolotaali oba ku katuuti ng'agamba bannanga abalooma omusajja yampandiikidde ebbaluwa nga nkowoola okudda eri eddiini oba okukkiririza mu ddiini era ng'eddiini gye nzikiriza nti ntuufu kubanga omusajja ono ddala nnabbi owa ddala era ye nnabbi gwe tubadde tulindiridde ebbanga lino lyonna bannange tumugoberere tusobole okubeera abasanyufu mu bulamu obw'oluvannyuma mu bulamu buno obw'ensi n'obulamu obw'oluvannyuma bw'ensi eno abalooma bagenda okuwulira ng'ono Heraclius atandise ebigambo bye baali batategeera era ebyabanyiiza ennyo ne batandika okuyombera waggulu n'okweteekamu ogwa jjulume nga naye baagala kumugajambula mu busungu obungi kati Heraclius agenda okulaba nga bisusse abasajja batandise atajjukira kiri ekyatuuse ku bishop ku byeyawulidde ebyatuuse ku bishop bwatyo Heraclius mangu ddala nnyo nga yakamala okukyogera akyusizaawo statement n'agamba bannange mbadde ensaaga yagamba bannange mbadde ensaaga njagadde kulaba bulabi enzikiriza yammwe egumye kyenkana ki mbadde ensaaga nga njagala kulaba oba enzikiriza yammwe esobola okuyuugayuuga bwatyo Heraclius n'agamba kati ndi musanyufu ndi musanyufu ddala era nkakasizza nti enzikiriza yammwe mu mitima gyammwe mukukkiririza mu mukama ddala nnywevu era muli bakkiriza abatayuugayuuga naye nga yali ayogera mazima naye oluvannyuma lw'okulaba nti bali bagenda mugajambula n'akyusizaawo statement era Heraclius wano mu kwewoomeekereza mu bantu bano n'abagamba kakati bannange mulaba mutya bano abasiraamu tubalumbe tubakube tubaggyewo oba tubawe ettaka ku kitundu kyaffe kino nabo babeereko ng'abantu be tukolagana nabo nga bino byonna yali ayagala kubeera ng'akomyawo mirembe kubanga abantu baali beesuddemu ogwa jjulume nga mutuufu baali batabuse nga bagala mugajambula naye wabula abalooma nga bamaze okuwulira bino ekiteeso kye yali aleese eky'okulumba abasiraamu oba okubawa ettaka obutuuze ku kitundu kino kwe baali bawangaalira kiriwo ekibayinza okukola abalooma kwe kuddamu ne bamugamba nedda ku byonna tobaako na kyokola era nga amaze okubiwulira era ng'ategedde okusalawo kw'abantu bano yakakasa n'amanya nti oba oli awo tewali kintu kyonna kyayinza kwongerako ku ebyo ng'ategedde nti ddala abantu bano bayinza naye okumuggyawo wabula ye yakimanya mu mutima gwe nti obusiraamu mangu ddala bugenda kubeera nga buyingira Siriya era bugenda kugitwalira ddala yonna Heraclius bw'atyo ng'ategedde nti embeera wano teyali nnyangu era ng'ategedde nti ye kye yali alina okukola kusinza Katonda amawulire agafunye abantu batuusizaako amawulire naye bagaanye kaakati ye yateekateeka kubeera ng'afuluma Siriya eno yagende eyo kasita ategedde amawulire gy'aba asinziza Katonda we oyo bwe yali ategedde era bw'atyo yali alina okwolekera okuva e Siriya okugenda e Constantinople. Constantinople nga kye kyali ekibuga mu Eastern Roma mu bwakabaka buno obwali butwala Eastern Roma bw'atyo bwe yali asimbula okuva e Siriya ono Heraclius yakyuka emabega n'atunuulira ettaka lya Siriya oba n'atunuulira Siriya n'agamba nti weeraba omulundi ogusembayo.
owange gwe ettaka lya Siriya. Mukadde kano omubaka sallama yayongera okusindika ababaka mu bitundu eby'enjawulo. Waliwo munnaffe yabuuzizza nti naye omusajja ono Koslois tetwamumatidde bulungi okusinziira engeri gyewamukoonyeeko. Kakati ono Koslois yali kabaka era y'omu ku abo mbaka sallama bwe yaweereza obubaka. Yali kabaka Koslois era ngafuulayo olaba nti king tumuyita kabaka bo ewaawe ono Koslois yali obwakabaka bwe buli mu kitundu eky'Persia oba Iran era nga ye baali bamuyita Shaha nga bw'olengera ffe tugamba nti kabaka oba nga bw'oli bagamba king kati ye baali bamuyita Shaha ekitundu kino eky'Persia oba Iran. Omusajja ono omubaka sallama asindika omubaka abeere ng'aleeta ebbaluwa eri musajja mukulu ono kabaka ono gwe baali bayita Koslois. Bw'aleeta ebbaluwa atuuka ku geeti okwali abakuumi nga bamugamba ng'abagamba njagala kulaba kabaka oba njagala kulaba Shaha. Nga bakumi bamugamba nti oyagala kumulaba oyina bubaka ki nga bwe bibuuzibwa bulijjo ng'ogenda ew'omukulu tomala gagendayo. Namugamba ndeese ebbaluwa bagintise embeere nga ngimutuusaako. Bwe batya abakuumi omukuumi omu kwe kumugamba ng'agamba ono mubaka omubaka sallama gwe yali asindise. Namugamba bw'otuuka n'olaba kabaka oyo n'olaba Shaha kati amakulu nga bw'olengera magulu nnyondo abasajja be abali ku geeti bakuwa instructions bagamba oyingidde mu lubiri naye ogenda kuyita wano ogerere newali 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 naye bw'otuuka ewali kabaka olina kusooka kweyala wansi. Kakati n'abakumi bamugamba ono nti bw'otuuka eri kabaka olina kusooka kumuvunnamira wansi era tolina kugyawo wansi mutwe okutuusa nga ye kabaka yennyini yakugambye nti kale vaayo obanga atandise okwogera naawe. Bw'atyo omubaka ono omubaka sallama gwe yali atumye oba sahaba ono omubaka sallama gwe yali atumye kwe kuddamu ng'agamba abakuumi bano nti ekyo siri kikola mu bulamu bwange okuvunnamira omuntu nze nvunnamira Allah yekka teri muntu yenna gwe nnyinza kuvunnamira kabeere nabbi antumye wano okuggyako nga Allah yamaze okundagira. Mu kaseera kano kabaka gye yali ng'abasajja bano bamulagirira nga bamugamba naye bw'obanga gwe oyina amawaggali ago nga bw'olowooza kabaka tagenda kukkiriza ebyo bibaluwayo by'oleese bw'onaaba tomuvunnamidde. Era omubaka ono oba sahaba ono bw'atuuka eri kabaka ddala yamutuusaako ebbaluwa nga bwe kiri n'agimukwanga ng'amaze okumubuuzaako naye nga takoze kiri bano kye baali baagala. Kabaka yeewuunya nnyo okulaba omuntu ayimiridde mu maaso ge ng'omutwe guyimiridde bwe guti nga tavunnamyeko yadde okwenyeenyaamu ng'amuvunnamira. Kabaka yali takirabangako kubanga abantu bonna nge batyo si bwe baali bakikola. Bw'atyo newankubadde bino sahaba ono yabikola kabaka teyagaana kusoma bbaluwa kabaka ng'akwata ebbaluwa ng'atandika okugiyisaamu amaaso ng'ebbaluwa ebigambo ebisooka bigamba nti bisimillahi rrahmaani rrahim mu linnya lya Allah oyo amalira ebitonde ebyetaago byabyo era omusaasizi w'ekisa ekingi. Era paragulafu ng'eddako mu bbaluwa eno egamba nti ebbaluwa evudde eri Muhammad omubaka wa Allah era ng'ejje eri gwe Koslois kabaka wa Persia. Emirembe gibeere eri oyo yenna awulidde n'agoberera amazima era nga ddala asazeewo okukkiririza mu Allah n'omubaka we era nkakasa nti teri kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah nange Muhammad ndi mubaka we. Paragulafu eyeddako ng'egamba nti nsaba
mulinya lya Allah. Kubanga ddala nze ndi mubaka wa Allah. Nzizo kubira nga kutuusaako obubaka obukulabula n'okulabula abantu bo bonna b'okulembera. Nti ddala bw'obeera nga tokkirizza bubaka buno okuva eri omubaka wa Allah n'abantu bo n'otabakkiriza oba n'otababuulira ku bubaka buno kubukkiriza, ebyo byonna ebikolwa byabwe bagenda kubeera babisasulira ebyo byonna ebibi. Amakulu tebagenda kusonyiyibwa. Era nkukubiriza era nga nkusaba obeere ofuuke omusiraamu. Wabula bw'oba ogaanye era n'ogaana n'okubuulira abantu bo omusango n'okuvunaanyizibwako n'okunenyezebwa kugenda kutandikira ku ggwe. Okwo okubula kw'abantu bo oba obutamanya bw'abantu bo byonna ogenda kubeera obigabanako. Bw'atyo Kabaka ng'amaze okulaba bino yagamba ani ona mmanyiira, ani ona mmanyiira nampeereza ebigambo bino, tamanya ani gw'abiweereza. Kabaka yatandika okugiriigirira ng'agiriigirira Muhammad, ng'agiriigirira Allah. Era tiyakoma ku ekyo, n'ayuzaayuza ebbaluwa eno nga n'ono agireesa alaba, n'agiyuzaayuzamu obutundu obutundutundu n'amala n'agikasuka eri. Bw'atyo sahaba kino nga maze okukiraba ekikolwa yasirika era ye n'atambula kubanga omulimu gwe gwali guwedde, n'adda eryo mpaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam e Madina. Era yamunyumiza byonna Kabaka Kosowisi bye yali akoze okusinziira ku bbaluwa. Bw'atyo mpaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'agamba nti nsaba Allah naye ayuzeyuze obwakabaka bwe nga bw'ayuzaayuzizza ebbaluwa yange gye muweereza. Era waayitawo emyaka mibale ekyo ne kibaawo ng'omubaka sallallahu alayhi wasallam bwe yali akisabye obwakabaka bwe bwonna ne bubeera nga busaanawo. Era nga bukyali Siriya ne Iran oba Persia ng'obubaka bumaze okutambulayo yonna, omubaka sallallahu alayhi wasallam bwe yali atumyeko oba bwe yali atumye ababaka okubeera nga babutwalayo basuhaba. Bw'atyo era yasindika ne suhaba omulala eri e Abasha ewa Kabaka oba Najash. Bw'atuusaayo obubaka ebbaluwa bw'eti we yali esoma ng'egamba nti salaamu oba emirembe, amatendo amajjuvu ga Allah oyo Kabaka owa waggulu, oyo omutuukirivu omutukuvu, oyo omukozi w'emirembe, oyo omukuumi w'abakkiriza, era oyo alaba, omukuumi w'enzikiriza oba omunywezaawo w'enzikiriza. Amakulu yagaba okukkiriza. Era oyo alaba mu buli kimu, mu buli ango, mu buli kasonda. Ye Allah oyo asinzibwa mu butuufu era ng'asinzibwa ateekeddwa kusinzibwa mu bwomu bwe. Era y'oyo w'amaanyi Katonda Kirimaanyi owa waggulu omutukuvu ali omu, oyo omugabi w'emirembe, omukuumi w'okukkiriza, oyo omukuumi oba gwandiyise guardian, oyo ddala owa waggulu ku buli kimu era omugabirizi omusaasizi. Ddala oyo asitulwa mu butuufu bw'okusitulwa, atenderezebwa mu butuufu bw'okutenderezebwa. Ye Allah atagattibwako oba atasaanye kugattibwako kintu kyonna mu kumusinza. Ebyo bigambo bye bigambo bye twatandikisizza nga tutandika episodi ya feeno ojagenda mu surat Ashir sura ya 5:9 aya eya 23. Bye bigambo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bye yakozesa mu kusuuta ng'alaga Allah yaani eri Kabaka ono Najash owe Abasha oba Ethiopia nga bwe tugiyita olwaleero.
mukaseera kano n'agamba nti nkakasa mpa obujulizi kubanga ombaka Muhammad SAW yategeera nti ono kabaka Najashi owe Habasha oba Ethiopia nga bwetugiyita olwaleero yali musajja mukatuliki. N'agamba nti mpa obujulizi bwange mu bbaluwa paragulafu yali egoberera, n'agamba mpa obujulizi bwange nti Jesus mwana oba Jesus oba Isa ibn Maryam oba Jesus mwana wa Maryam oba mutabani wa Maryam mwoyo ogwo omwoyo ku myoyo gya Allah gye yatonda, era kigambo Allah kye yalagira kibeere mu lubuto lwa Maryam oyo eyali embeerera. Era ekigambo kino ne kifuuka ekikolwa, bwatyo n'abeera nga yazaalibwa. N'agamba nti Allah nga bwe yatonda taata fi Adam alayhi salaamu n'omukono gwe n'abeera nga yamufuuwamu omukka, bwatyo bwe yalagira ne Isa ibn Maryam n'ekigambo kye naye abeere, era n'amala n'abeera. Mu kaseera kano paragulafu eyaddako ombaka sasama n'agamba nti nkukoowoola odde eri Allah oyo ali obwannamunigina alwahid ali uniiki atafaananikako kintu kyonna okuggyako ye yeefaanana yekka, era atalina kimuyambako mu bwakatonda bwe. Ddala bw'onaaba ogonze n'omukkiriza Katonda era nange n'ongoberera nnabbi we nzikiriza era nkakasa nti mwekyo ddala ekizzenga obubaka okuva gye ndi nga bwe bubaka obwa Allah oba amakulu bw'onaabeera ng'okkiri onzikiririzaamu n'okkiriza nemu ebyo byonna bye nkuleetedde ng'obubaka okuva eri Allahu subhanahu wa ta'ala, mwana watu ogenda kubeeramu abo abeesiimye. Nawozikanga agamba nti emirembe gibeere eri abo bonna abawuliriza era ne bagoberera amazima nga ekkuba eggolokofu. Awo nno mulungi w'ekitiibwa wenfundikira episodi yaffe eyolunaku olwaleero, nga nsaba wetuba tufundikira ate wetunaba tukomyewo olunaku lw'enkya insha Allahu taala wetugenda okubeera nga tutandikira enteekateeka yaffe eya Idi Adduha insha Allahu taala. Ekyagendera ddala maaso yenna n'abayagala okubeera nga twegattako insha Allahu taala weeri nnyo, era buli lwa Sande okuva ku ssaawa emu n'ekitundu okutuusiza ddala ku ssaawa bbiri ez'okumakya insha Allahu taala tubeerako ku Facebook page yaffe live yazibuka amaaso lectures, osobola okubeera nga otwegattako kasita oba nga tosudde budde obwo, ne tubeera nga twogerezeganyamu ku nsonga eyo insha Allahu taala. Subhanaka Allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Never.